Kitalo bambi MC Kats alumbiddwa bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira mu katambi ke ngenda okubeera nga nkuzanyira bamuyisizza bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kiki ekireetedde abantu okumusabula okumutuusa ku ssa lino? Kansooke nkuwe akatambi akaleetedde MC Kats emitawaana n'oluvannyuma tweyongere maaso. Kino ngenda kigamba, I've never said it and have kept it for 10 years. Mr. Bobi Wine, with all due respect I give you, between me and you, you know I have a very big secret that can make the international market even doubt you. Today I stop there. This could get me killed. But Bobi Wine, Kyagulanyi, Ssentamu, between me and you, Uganda Police, Kabalagala. Now, I was a young boy, but I kept all those things. I still have them. If your boys bring back my family, my kids, and my HIV in the next campaign season, eno gye tulimu, I have nothing to lose. Nga DJ we yaŋŋamba Katamba, you have nothing to lose. I'm as good as dead. Bobby, between me and you. Bwakeeredde nga byo ebya MC Kats si birungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu. Mu katambi ako MC Kats ategeezezza nti alina ebyama bya Bobi Wine bingi nnyo nnyo nga bw'okiwulira nti era mmwe ba foot soldiers bwe munaddamu okumulumba, bwe munaddamu ovuma famire ye, bwe munaddamu omuvuma ku nsonga za siriimu, agenda beera nga butereevu avaayo ayabye ebyama by'omukulu Robert Ssentamu Kyagulanyi. Naye oluvannyuma lw'okwogera ebigambo ebifaanaganako bwe bityo, aba Nuupu abaana ba foot soldiers bamwanukudde mu bukambwe obw'ekitalo. Kankuzannyire ku kamu ku katambi ng'abaana batabukidde MC Kats butereevu. Kati waliwo embizi gyendabye etolose mu kiyumba. Gamba Museveni gw'owagira. Mpulira oyogera nnyo, simanya tugamba nti nno enguudo mbi, ebyo nkubuulire ggwe siriimu bw'aba akutuuse ku bwongo kkiriza ofe. Togenda kufa na future y'abaana baffe mulambo ggwe. Kkiriza ofe tukuziike ogende mu ntaana. Okitegeera? Siriimu kati alabika akutukidde ku bwongo. Okitegeera? Bw'onaalowooza nti olw'okuba ggwe tokyalina bulamu mu maaso, bw'ona akirowooza nti olw'okuba ggwe tokyalina bulamu mu maaso, ffe abaana baffe tebalina bulamu mu maaso bwe tulina okulwanirira. Never ever. Kuba ggwe walabika n'ababo bonna wabalwaza dda. Kuba okulaba nga tofaayo ng'olwerowolezaako nga ggwe. Simanya mugamba enguudo mbi, simanya Bobi Wine nina ekyama kyo kye nsirikidde for 10 years. Musiru gwe katukubuulire, Bobi Wine ne waba yali omuntu n'amuliira mu nnyanja mu makkati. Twongera okukubuulira kino ekintu twagala tukikubuulire. Ne bw'aba yamuliira mu makkati naffe tugenda mugamba atutwaleyo mu nnyanja mu makkati tuliireyo omuntu. Oyo Black Mayiro takyakola, oyo propaganda takyakola, oyo Malisi takola wano mizinaziina mmwe. Oyo Bebe Cool akuwa ssente nti no attacking Bobi Wine, never ever. Fa siriimuwo tewali gwe weegatta naye. Keera ku makya omire eddagala lyo, bw'oba nga stress yekuzzeeko ennyingi oyagala kufa naffe ffe tetwakugambako oyambule empale. Tewali muntu wano yakutuma ogende ng'oyambula yambula empale. Bw'oteesonyiwa pulezidenti waffe tujja kukukuba tukukkirize zira kumwa ggwe tukubuulira. Okitegere? Douglas muyambe ku mukwano gwammwe ono, va eri mu anniversary zo. Muyambe ku ono mukwano gwammwe agenda kufa, agenda kugwa eddalu. Nti Bobi Wine nina ekyama kye nsirikedde ekisobola okumakinga ne international scene okubuusabuusa mukwano. Kyogere. Kyogere. Twongera kukutegeeza ekintu kimu. Bobi Wine oba yali abantu, Bobi Wine oba musiyazi, Bobi Wine oba musezi, Bobi Wine oba mulogo, Bobi Wine oba yagenda mu nnyanja, Bobi Wine oba yatemula omuntu okuba ne ssente, kalaasi. Ffe gwe twagala. Mugiwulidde? Ffe nga Bannayuganda gwe twagala. Oyo Malisi propaganda. Ndowooza kati mwamusibyeko, mwakoze eddoboozi lye. Bannange, muli basiru nnyo abantu ba NRM. Barakallahu, muli basiru nnyo the extent nti mwayiiza eddoboozi lya AI nti Bobi Wine akuba essimu ye yeerikodinga, ate n'amala n'ata akatambi. Muli basiru nnyo, temuli bagezi wadde n'akamu. Muli basiru nnyo, muli basiru nnyo, mulinga mbizi zennyini, eh? Twongera okukutegeeza, Katamba, fa wekka, kirira ezzira ku mwambizi gwe tukuteekeko ettaka oggwereyo. Okitegedde? Ffe tulina fika abaana baffe. Ife nga wetuli tukuze, naye tulesa, tulina abaana betulumirirwa. Tetulinga kyo kibebekulu, kibitama, kimbizi, kimiziina. Okitegeera? Bebekulu akwasa ntino mujje mwatakinge Bobi. Never ever, tekirina wekigenda bakolerera. Okitegeera? Ogwo gubebekulu gulina abaana abali mu nsi eno. Singa ensi eno atabanguka, tegujja kusigala nga guli safe, lwakuba nti gwo obusiru bwagwo bugulowoozesa nti nno bano bagenda sigala bagususuuta paka ne Bobi Wine newe bamutta n'avaawo. Ogusiru, obusiru bwe bugulowoozesa, eh? Katamba, wewali ojjamu empale. Bobi Wine si yakukwata ajjemu empale, oba ekyama, oba yatta muntu, oba yagenda mu nnyanja, oba luminatti. Genda okikwata okigamba abaseemwayi, kubanga beetaaga obujulizi eri kuva Bobi Wine. Mugende eri ku poliisi, baawe bamuletedde ne kamera enkesi, bamukette. Kwata ekkubo, ogende ku seemwayi, obagaye Bobi Wine yatta omuntu n'obujulizi bubuno, bamukwateko, tubalage mizimwe. Be baana aba National Unity Platform, oba bayite ba foot soldiers, bakambwe nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Oyo nno MC Kats nga bamutabukidde. Abaana bategeezezza nti kyo ekyamazima, oba olina byama ki, oba olina ki kyogamba kyogenda okwasa ku Bobi Wine, ffe tetufuddeeyo. Ebyama byonna by'olina bijjeeyo, ffe Bobi Wine kwe tufiira. Ne bw'aba nga yatta muntu, n'oggyayo ebyama n'oleeta n'obukakafu nga ddala yatta omuntu, tetulina, tetumulinaako buzibu, era tewali kigenda kukyusa mitima gyaffe okugijja eri Kyagulanyo gizza eri omuntu omulala. Abo be baana aba National Unity Platform. Kansubire mu bigambo byabwe osobodde okubeera nga mwanattu obeewulirirako. MC Kats nno asigwe egusoose ng'agezaako okulumba Bobi Wine. Guno gulinga mulundi gwakusatu ng'akola obutambi obufaanaganako bwe butyo, ng'alina ebigambo byawerekeza eri omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform, ng'agezaako okubeera nga munnange amuvoola mu ngeri emu oba endala, lwakubanga bw'omanyi Bobi Wine ye agamba tagaba masannyalaze n'ensonga ezitalina makulu taziwa budde wadde yadde n'omulundi n'ogumu, era abadde tamwanukulanga wadde yadde n'olunaku n'olumu. Naye omukulu Kats yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'alabula ba foot soldiers nti singa mugenda maaso n'okubeera nga mukyamuvuma, singa mugenda maaso n'okubeera nga mukyavuma famire ye, nga muyingizaamu n'ensonga ez'obulwadde bwe obwa siriimu, mugenda kubeera nga munnange mukinnyonnyoka. Anti agambye agenda kubeera nga ata ng'ata ebyama bya Bobi Wine, nti ye amanyidde Bobi Wine ebbanga ddene, era babadde ba mikwano okumala ebbanga ddene, nti era ebyama bingi nnyo by'amanyi oba by'alina ku mukulu Robert Sentamu Kyagulanyi, nti era we munaamunyiiza nga tetunaba nagenda mu kalulu, ebyama ajja kubeera nga abyasa, nti ebyama ebyo bisobola okuggyako Bobi Wine connections z'alina ku bazungu, mbwe era bisobola okukola amawulire mayitirivu nnyo mu ggwanga wano Uganda, nga kwogasse n'ensi ez'ebunaayira. Kakati nno katulinde tulabe wa gye binaggwera, naye nga ddwo olutalo omukulu MC Kats lwatandise ku mukulu Robert Sentamu Kyagulanyi tetumanyi wa gye lugenda kuggwera, kubanga abaana ba foot soldiers bavuma. Amazima amatuufu, bw'otandika olutalo ku Bobi Wine, obeera olutandise ku baana ba foot soldiers, era oba omanya olina okuba nga weesibye bbiri, oba olina okuba nga naawe oli muvumi nnyo, ate olina okuba nga wakaluba omutima, kuba basobola okukuvuma ne bakuvuma okukakkana nga bakusindise mu depression. Musajja atusiye mulwadde. Ba foot soldiers olunaku telunaba na kutandika nnyo, naye baatandikiddewo okubeera nga bwe batyo bamusabula olw'ebigambo bye yayogedde nti agenda kubeera nga ayasa ebyama by'omukulu Robert Sentamu Kyagulanyi, naye nga bo bategeezezza bali ready, oba ata byama bifaanagana bitya, oba atta oba, ya, oba Bobi Wine yatta muntu, byonna ebyama abite, naye bo tebali wiringi kubeera nga bakkiririza mu byama ebyo. Bo omuntu bamusiima, bamusiima n'ensobi ze, oba alina ebikolobero bye yakola, ebyo byonna byonna baabissa dda ku bbali. Kweggamba baamusonyiwa dda. Bw'aba alina bye yakola edda ebitaali birungi, baamusonyiwa dda. So ebyama byonna ebiri eyo bategeezeza butegeeza nti MC Kats bite bireete. Waliwo ne ka audio akalala akabadde katambula ennaku ezo ak'omukulu Robert Ssentamu Kyagulanyi, nga bagamba alina omukazi gwe yali aperereza ku ssimu. Ka audio ako abantu bakamya amatu, abantu bagambye, temulina kye mukyasobola leeta kati kiyinza tukyayisa musajja ono, kubanga atumwagalira ddala kuviira ku ntobo ya mutima. Katulinde tulabe wa bino byonna byonna gye bigenda okubeera nga mwanatu biggwera, naye nga z'ensonga zikyakutte wansi ne waggulu. Ye MC Kats eggaali egenda kubeera nga emuyitamu, era social media ayinza obutagiwona ku luno. Kale obadde ku mukutu ogwa Jika Media, nkusaba osubscribinge gwe atanaba kusubscribinga, nawe atanalikinga video, genda maaso bw'otyo obeere nga mwanatu ogimpeera like. Osobola noyita mu comment section butereevu nobeera nga oteesa ku mawulire ago genva okubeera nga nkuwa, nobeera nga otuwabulamu kyonna kyagala okubeera nga otuwabulamu. Kale mubeere bulungi, mweraba.